Itakiri avdo kalumanywera lisangiwa kushaluka vundira mkatapi town council kachigambi wantiriru denga liko kusiko mguwa unakula jo wa mkupakani itakari no atakirikese nga isigawa yalese chimja chavu kamuchiro ni batango kona maimaga watu ze nechikendirwa echokupa guwa kutakari no echimja chavu kawano chaswa kide kunyumba yomutu zo mwa manjidwa nga ili nakasuko kawanembera uyafudo kusajuka abatu ze tebakiriza chakupa kona ya mayumba gena maso ya wambalida nga wasinga kupano watirideo kakukola tundika nyuma mbeno okujizao sente mpitirivu nyo kuwe nyumba jimeye ya avokade isawe nutabade abade tari prepared abade ya katuka msajia watu kolo plate nga hii ya sente za buliti atiwe baji sase nebajikulachi nebajimenyo driver taxi yavuze chimye cha vukano abatuze go basobodo kuwata kuyeka era no polisi ya kasenyi ya mbatazi zako oluvanyuma abatuze bakide taxi tebajukuma ko muliro nebengeya abatuzi balumiza polisi okwekubana n'abagagga okubatwala kitakali yabwe nyumba nyingi ze bakonye eyo wanse naye nkulire naku nyingi nnyo ku mutima tukoye abantu ngaabo tumenyeka tufe tuli bavubuka tugana ne tukola ne tumenyeka polisi ekasiza obulumbaganyi buno nitegeeza nga okunoonyereza bwe kugenda maaso bantu waliwo group y'abasajja bagidde mu taxi bbiri era mukugira mu taxi ezebbiri waliwo ebigambo batabadde bapangisiddwa omuntu era ng'essaawa yonna oyo omuntu watebeza okuba nti yabapangisiza tujja kuba tumuyita ku polisi yaffe tumubuuza akana n'akataano ku bigambibwa okuba nti ateebeza okuba nti yapangisiza abantu ogenda okwonoona n'amayumba g'abantu